Butelevu nkwaniriza nnyo omulabi waffe owa Big Brother Uganda, webale kubanga ogiraba. King Aizo ali ku kamera, Osida Bonchari producer, nange Big Bro Jamalu ge mannya gange. Kale no genkuleetedde olwaleero, Momo 19 oyo mukyala wa Dax Katero aka Ssebunya. Mwami Ssebunya ono twamubuuzizaako embeera emuyise tya mu kalantiini, n'agitunyonnyola mpola mpola, naye nno yatutegeezezza ebintu ebisinga okwewuunyisa nga bo bwe bakola timetable ne mukyala we Momo 19. Momo 19 mukozi wa BBS Terefayina, era nga by the way y'omu ku be baali basibidde be baatwalako mu karantini for 14 days Minister of Health, kubanga jukira ekirwadde kino kigenda okubeerawo mu Uganda okutandika, ne basooka ne babakwata bali e Dubai ne Spice Diana ne Momo 19, waliwo abantu abalabe baali nabo, so ne basooka ne babateeka mu karantini. Nibamala ne bavaayo good enough, nebagenda nebabakebeza nga tebalina wadde obulwadde. So Momo 19 ngezaako mu kumenyeramenyeramuko, naye nga mukyala wa Dax Katero. Dax Katero mu karantini yakwatiddwa, twamusanze ayoza ku ngoye, amanyi n'okufumba, n'atutegeeza nti bo bakola ne timetable. Era ekizibu kyasinga okusanga mu timetable yaabwe, kagamba mbu erina beefe balinga yali emufevalinga nnyo wali mu kuyimba, jukira abakuba endongo abazunga deno mu studio biki, naye kati bikyaliwo Momo 19 naye tugenda mufuna, naye nga Dax Katero yagambye embeera emuyisiza ddala si bubi, waali n'omukyala we agera n'amwoleza ku ngoye, agera n'amufumbirako, agera n'ayoza ku bintu, n'asimula ku nnyumba Dax Katero. Era na actually yawadde n'abavubuka amagezi n'abagamba nti abavubuka abawasa temulowooza nti nno bowasa oba owasizza muddu, oba towasizza muddu, oba towasizzaani, wabula obeera owasizza mukwano gwo, gwe musobola okwasaganya embeera nga musobola okukola emirimu mwenna mwenna mwenna. Dax Katero muyimbi, twamumanyira nnyo mu luyimba lwe luno, ayimba mu ngeri gy'afaananamu gisinga omumanyira, kubanga asanyusa nnyo n'abaana abato, abeera nnyo n'ennywanto, ayambala nnyo sokisi ng'ate empale nnyimpi, alinga omusomi, ali awo embeera ze, naye yajja mu layini eyo bw'atyo. So musajja muyimbi, ayimba nnyo ennyimba ezisanyusa, ate oluusi abanga comedian, akola nnyo ebintu nga comedian. Yoyo Dax Katero gw'olaba, oyinza oba obali tomumanyi. Dax Katero yoyo ne Momo 19 abo bafumbo, babiri bafumbo. So mu ngeri emu oba endala bakwasaganyiza wamu amawulire ge baali baagezaako ttuwa nti ebintu bino tebalekaŋŋana, bakwasaganyiza wamu, oli waweza ku bintu ono n'afumba, ono n'asimula ku nyumba, oli n'abaako n'engeri gy'akwasaganyamu ebintu bye, bonna bonna naye nti ba celebrities. Tubaagala nnyo, mweyongere okwekuumira ku mukutu, mweyongere okugula bagendo subscribing sister channel yaffe, bagiyita public media, erinnyo mu politics, ayagala ebyobufuzi, gendayo oso okubeera ng'okikwasaganya n'embeera eza bulijjo ezifa mu ggwanga lyattu Uganda, osobola okubeera ng'ate omanya ki ekigenda mu maaso. Genda mu comment section yaffe oleke obubaka, tujja ba tu responding according, okusinziira ku ngeri kijjo kyagala kibeere. Ate n'ekirala, weekuume, weeyongere okuba ng'onaaba mu ngalo, obulwadde buno bukyalimu nnyo, obulwadde tubuyina, obulwadde bungi nnyo n'olw'ensonga eyo, ate buli riyo butta. Okusinziira ku nsi nga bw'olaba kize, naye bwe tukwataganira awamu tusobola okubufulumya mu Uganda ne buddayo gye bwava. Era twekuume, tubeere nga tukipinga distance, tetugenda nnyo mu bifo ebiri congested, bwe kiba kyetaagisa nga tusobola kufa, nga tusobola kwekuuma, beera k'ewaka bw'obanga tolina kyamaanyi kutwala mu kibuga. Tukwagala nnyo, beera bulungi.